ngatete kakuno lia chusiwa eba tuwa enako anamo tano nena agamo musango kwa fe tuino guoleza sina kumusango ngeza mama mbabazi sina kusatu siru na kulamba sisa wanamba wabule tachika makumi ya meka kakati olwe nsongezo olwe neisa eyo mulamuzo musuko akuliye kote nsukuru mwe gwanga nolwe bigambo byayogera nga mwebyo mwe mwali ebigambo byayogera nga singanye mwa Museveni nga mugambo mwako okujja Mr. President twagala tutekerewe kote ku buli muluka aina omusango gwabiddwa oyo yabbye akalulu era nga tugamba okulonda bakusazeemu naye ate omulamuzi alina okusala ali mugambo mwawabiri wanti omwaka ogujja ojja kubeera president so olw'ensonga eyo twasalawo omulamuzi omusango tugujje mu kkooti yaabwe omusango tugulete mu kkooti ey'abantu kino kyenze ngamba bannaffe bonna bonna era nammwe kibagamba abantu b'ekiboga era n'abo abatuwulirize eyo abatali b'ekiboga naye bannayuganda bonna bonna n'abagaliza uganda emirembe y'omusango ogwo twagujjayo era tuguleta mu kkooti y'abantu tugenda guwaabira mmwe nga mmwe muyina okusala era njagala okusinziira wano bategeeza mikwano gyange mmwe bannannyini kalulu mmwe bannannyini buyinza kubanga ssemateeka waffe agamba obuyinza bwonna buli mu bantu bwe tubakoowolanga okulwanira obuwanguzi bwammwe musitukirangamu nkiddamu bwe tubakoowoola bwe tunaabakoowoola okulwanira obuwanguzi bwammwe musitukirangamu mwe abakulembeze muli bakulembeze b'abantu era bino ntwala obudde okubibanyonyola kuba njagala mubinyonyole n'omuntu asembayo bamanye eki kye balwanirira eryo ddembe lyammwe libaweebwa ssemateeka constitution yaffe akawaayiro ak'okusatu kagamba buli munnayuganda buli muki alina eddembe naye nga si ddembe lyokka wabula alina obuvunaanyizibwa okulwanirira ssemateeka singa ssemateeka ebewambiddwa n'olw'ensonga eyo temulina just buddembe wabula kibakakatako okulwanirira ssemateeka tuli bavubuka bangi nnyo tuli babuufu okusinga ba Museveni bwe baali emyaka n'egiyise tumanyiddwa okusinga bwe baali emyaka ana egiyise tuwagiddwa okusinga bwe baawagirwa emyaka ana egiyise ne tetukoze fujjo sibakuŋŋangako okukola fujjo sibakuŋŋangako okutemula bantu sibakuŋŋangako okwawula mu bantu sibakuŋŋangako okukola kikyamu kyonna kyonna buli kye mukola kiri mu mateeka era nekyo tujja okubakunga okukola okulaba nga mulwanira obuwanguzi bwammwe kiri mu mateeka n'olw'ensonga eyo temutyanga so firimbi eyo bwefuuyibwanga bannange mujyanukulanga ate namwanguka bukyanga tumala kulonda infact nga tetunayingira na mukulonda base bawamba abantu baffe batulumba nga tuli mukulonda tuli mukalulu kampeyini ziri mumateeka singa baali batutya tebanditaddewo kampeyini naye basindika amaje nga galina amasasi balina enjegere z'amasasi ne batulumba ekalangala nga tugenze kunoonya akalulu ne batusalako fenna pulire yabagamba nti twabuka ensalo kalangala kitundu kya uganda era n'ebibuuzo ebiriwo birina okuddibwamu era buli yakolayo ekikyamu mumusuubire mu kaguli so nga tetungawabulayo ebbanga ogenda mukulonda nga asatu omwezi ogw'ekkumi n'ebiri ngebula ennaku 14 wiiki bbiri tugende mukulonda bajja ne bayoola campaign timu yaffe yonna mwe muli mubyandi mwe muli edi mutwe mwe muli badani magiti mwe muli ba personal assistant bange bonna bonna nga tebalina musango nange wamu fenna ne batukwata kubanga baagala nnyo okutwawula yawulamu baagala nnyo batiisatiisa mmwe n'okutiisatiisa abantu eyo abatuwagira bannayuganda
nze bante kamunyonyi ya maji gabambuka paka wano gabansira wano eyo ekalanga lo mchala nebo abafa ngagenda kuzala afira au nemu ndu wabatu teyo mauli eka kwenu nula uyugo balabango mwenyekira banange bonna bonna ne baba twala ne baba sibe masaka ne baba tulukunya bya nsuso era bali bamukomera bali banyonyola ne baba ne bavao ne baba ekoti yali ebe ebatadde ata amagye ne gaba kwata buto ne baba sako omusango baba kwatanga 30 Desemba omwaka 2020 naye kati omusango gwe baba somera tibaguza nga 3 January nga bali mukomera abantu 12 n'omusobi nga balina magazini ya masasa emu na masasi emu 2 3 4 era kati bakyali mukomera ekyakomawo mikwano gyange muzze mulaba abantu be bawamba bangi nnyo buli kitundu mu Uganda bawambeyo abantu mubalabye nga baba nnyonnyola bangi baba jemu amaaso abalala baba kuddemu enjala bana abasobola okwa balina lo abasobola okujja okwogera ebikolobero bye babakozeeko be batono muto wange mulabye tanafuna na maanyi googera ebikolobero bye bamukozeeko oyo gwe mulabye kansala omulonde kati baba babikola ku bakulembeze olowooza abantu babulijjo babakola ki baba kubye emiggo mizibu nnyo bangi baba se bangi mu Northern Uganda baba sibako amayinja ne baba suula mu mugga ebyo mwami Museveni yabikola bamaama bakyanoonya abaana bammwe baganda bange mwenna mwenna abanoonya abantu bammwe Museveni ye yawamba abantu bammwe ekyo si kyabulimba kuba naye kennyini naye kennyini yavaayo ne ku TV nategeeza eggwanga gy'abantu be baatemula wakati wa 18-19 November mwaka oguwedde ye yalagira batemulwe era ne babatemula yavaayo nategeeza nti ya abantu abaakwatibwa abaawambibwa mu bumenyi bw'amateeka be babalina Uganda erina amateeka ne Museveni tali waggulu w'amateeka nange kennyini newe n'abaana namaze okulayira sijja kubeera waggulu w'amateeka buli muntu afugwa amateeka wano naye wakati mbuswavu obw'ekitalo pulezidenti w'eggwanga n'avaayo n'agamba fetwabawamba tubalina bana abantu bawambibwa okusinziira ku minisita disi gyalese agamba abamu bano bawambibwa balina ebyambalo by'amagye okwambala enkofiira bweti musango gutwaza omuntu ne bamutta oba ne bamusibira wansi ng'amazzi gamukoma muno oba ne bamukolako ebikolobero byonna oba ne bamukulamu enjala oba ne bamugyamu amaaso omuntu okwambala t-shirt ngeriko ekifaananyi kyange musango naye nze bandaba befute nti tebandaba befute nti tebalaba nkofiira gye nyambadde ne bazze bakola ebikolobero ku bantu baffe bazze batemula abantu baffe bagezaako banafiiza ddala babamalimu amaanyi so minisita minisita jejodongo yaze mu paalamenti jo n'aleeta olukalala nga luliko abantu 17 gamba ono bamusanze ayambadde ngoye z'amagye ono bano babasanze bali mu lukuŋŋaana olutakkirizibwa mateeka si ne babatwala ku poliisi ne baba wamba ne baba buzaawo yalese lisi ya 17 kokka mwabo 17 betwagigerageranyiza ne lisi y'abantu betwakafunako abantu baba bakatutuukirira ey'abantu 423 twalabye nga betumanyiko abali ku lisi y'oyo minisita bali 89 kokka kugamba bali abalala balese tetumamanyi nabamanya kubanga nosibakosi tebali naye abantu baabwe tebannabatutuukirira kati kufe kufamilizi zatutuukiridde
Nitubanga abantu chikumi mwasatu mubali chikumi asatu mbana chikumi asatu mbana abantu bisatu mwasatu mubana mubali unaccounted for tebabo gedeko befude ntibamanyi jebali na inga droni zabu zaba wamba ne family zabu weziri wani ne bana Uganda bana nabandi nyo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 ny
mumekinge shua buli omwa manye dembeli mumekinge shua kibuli muna Uganda amaso magule ebisigadde eh eh kan sirikire wewale nyemwe bali bwa okay.